Yesa beskali tukwaniriza na tera kumukutu gwa feo muganzi ogumanyi kidwanga Uganda mukamori amanya nedobosi bampita ntambichi mso rich boya Maxoni Junior webali kubanti o subscribinga gweyaba nti o subscribe na watandaba kumuntu o subscribinga angamba kekasera o subscribinge rema namakula ne Dr. Hamza Sebunya bongede okulumia edikenzo okulunaku olukulu olwaidi mpula mpule langa msaja mkulu achakaba mwakarantini yes kekasero kumanti o subscribing kwatanawa kumanti o subscribing nawe ya subscribing edan kugamanti webale webale nyo webale darawa kumanti otamula na fe 24/7 kumanti otwesiga atuwa kugamba notetuleta parapaso tukuletila information mpola mpola nawe nojifuna loud and clear yes mpola mpola nakulwa lero tusaze kuba ntukuletera mwana muwala amanyikidwanga Rema namakula nga ye mama amal kuogata ne bawe amanyikidwanga Dr. Hamza Sebunya ku idide bano nababiri bagezezako kuba nti ba celebrating idide mu social distance ya denga wabadde wa social distance enga ate bano kyabaganye kuba nti bayita mikono gyabwe nabengana kuba nti babeerawo nga ba celebrating omundi gwabwe ogwokusatu yidi yes nga balira bonna tujikira nti emyaka gibadde ebiri emabeganga Rema afumbira Dr. Hamza Sebunya nga ebiseera ebisinga Rema yali agenda wa Dr. Hamza Sebunya kukata ne famire n'abafumbira n'avaayo nadda eseguku mu relationship yabwe ne Edilisa Msuza n'afumbirako banamawulire Kenzo be yayita nga ne batalibe okulaga ng'omukwano wegwali gukyali naye nga ate omukwano gwali gwafadde emyaka ebiri emabega nga Rema namakula na kityo agenda ewa Hamza Sebunya mu bubba nafumba idi lwabadde olunaku lwajjo obalaike idi yokusala ebisolo esose yes muguno omwaka nga bakafumbirikana nga tiwana bakuweretsa mwaka mulamba Rema namakula yalide idi esoka idi fitli ne msajja mukulu amanyikidwa nga Dr. Hamza Sebunya babadde mu maka nga bwe wali nalya namugongo mpola mpola Rema nabwe kityo yaise abantu abenjawulo kukabaga akabaddenga ka Christmas era ngabantu manji ababaddewo mikwano gye okuli abayimbi n'abatali bayimbi famiry abemikwano n'enganda kuogata ne bakyali ba Dr. Hamza Sebunya bajumbidde omukolo guno mpola mpola kino nno batikoze mpola mpola nga bagezako kuba nti ba celebrating okuba nti balya idi bono officially yaddenga ebiseera myaka ebiri egivuddeko babadde bazibanga badadde balya idi mubutanywa kinono mbaso sene wachikuma nga echame la watu wabasinga baba debalu ozambu remo boli yao ngejibali nti bamubanja mbu ya guwa matacha inaka sente nga balu ozane idi vato ya mwisekowe susu suru baba dona kuruwa lero mchala mkuru rema na makura na furumye bifana nye bietabu nga msa jono ageza kukubanti yes mchala mkuru wa mkido anga rema ne mza sebunyanga ageza kukubanti batu laga mpola mpola chichecha peninze mu yes idide langa agwa abadde mukwano mwerere abadde love idide atinono chacha nsiza musajja mukuru amanyikidwa nga Edilisa Msuza yabadde mu quarantine era Edilisa Msuza yavudde na gamba nti wowe mamanze era quarantine eno bambi ne idi aduko di aduo ba fidel fitli ya musanze musajja watu nga bambi ali mu quarantine natasola kumanti na ye yagala mpola yadenga Edilisa Msuza yavaye na gamba nti yagala kuba nti adira Rema n'okuba nti afuna abakyala bannayuganda mba ayagala kufuna mukyala atamanyi Luganda yadde kinono Rema olwapostinze maama ebifaananyi ku social media musajja mukulu n'atandika okubirako mikwana gy'obusimu ng'akolima ng'agamba bambi mukyala wange yasaze ebifaananyi bansanze nga ndi mu karantini nga sobola kwetaaya singa nange naalimaze yidi n'abaana bange n'emikwano gyange naye ate banono batandise okuba nti bajjoga era ne idi ba jindideko Edilisa Msuza aze mukolima n'okuba emiranga agagamba na ye alinze okufuna owa mukubembaga amuwe mukubempeta ebyenda bimwetogotera ku idide
Babirenga bachiringa bona mpola mpola rema guno mwaka gwa kusatu guwezo mwaka gwa kusatu nga celebratinga ni amza semunya idi mpola mpola nga ebisele bisinga rema yasoka nagenda nga ewa dokta amza semunya kukatane family na afumba mububa nga edisa tamaji then na vayo mpola mpola na komao ewa msuzo wanono abatu walanga rema kikuli muna maulile wafufa elanga muna maulile atenga alimu fufa guba itabu surwa kugatane chali wa feomu amanyikidu yes busulwa mkwano gwa chali wa feomu amanyikidu anga cha habati sewa chili anga oba aka habiki walikumetre FM banono bagi nangeno nga balaba Dr. Mza Semu Nyachaza rema na makulanga temama nyichi gena mmaso kumbe mtazonyo yali atanso kubanti asuza idisa msuze toke no wabade na kuruwa joba koze idi ya sose eranga chabade masanyo merere yabade fire abantu banja ababadeo eranga msajja mukuru amanyikidwa nga Edisa Msuza de chamisiza bulungi Edisa Msuza eze mukoli manoga manti yibanange mukamanze erane muduo karantini ne musanga nga edi ne musanga mu karantini yali badenga ye agala munsi na enga cheto tibaita covid crisis ne covid fever nti msajja mukuru yade yakoma wano tesobode kubanti ya vimba mu sano lwecho musanji we ya vimbisiza muchala we ranga muchala we ya kute ebifana njinaba nti ya viposting ako social media chata nito kubanti chitangula oba chitengula msajja mkuru amanyikidwa nga yes Edisa Msuza emmeno kubanti ya sigara kolima nga gamba kare mwemuli rabati mutani so kubanti munu myolo kubanko miewo mskazo yombade siri nga ta posting abifana nyi wabula we na komye ya tanito kubanti ya posting abifana nyi mpola mpola kwaniriza na tera kumukutugwa fo mugazo kumanyikidwa nga yugana mukamoli kikasero kubanti subscribe nga gwatana bana wata ya subscribe genda kugamba nti we balenyo amanya ndobe so mpita ntambi chim so you can follow me on Twitter Facebook ne bisigadeo mpola mpola then bye bye for now.